Muna famulongi tukwaniriza on program ensonga ku nsonga amanya Obuliga Silibiri Godfrey Nteredde Bubya mubale kubanga gye muli abafunye okusomozebwa mbasaasira Zabuli 20 agamba nti ensi ya Mukama n'okujula kwayo n'ebitonde byonna bibye kati ensi Katonda yagituwa tugiriye kati mu kugirya n'ebigenda mu maaso bibyo kuba lisoosezza eggwanga olinozigabanako obutereevu n'olwekyo okawugambi nti tebinkwatako awo oli mu kateebe awonvuddewo gye bavuddeko banyabo ne bassebo omukulembeze w'eggwanga yayogerako eri eggwanga in fact bw'otunula ebitambula yayogera ng'agamba nti ensonga y'obuli bw'enguzi agenda kuba nga agirwanyisa naye tugala twebuuze bwe tugera ku buli bw'enguzi abakulembeze mu ggwanga bwe boogerako bwebulibwa kubanga banootunulira nti obukenuzi obuli bw'enguzi oyinza ekitunulira ngeri y'okuba nti obukenuzi obuli bw'enguzi ng'ekintuntu ekiri awo ekyokusiimiikiriza oba ekyokunafuya naye nga bw'otunula ekifaananyi ekigazi buno bwe bubbi obuwedde emirimu obuteetaaga nakubaganyizibwako birowoozo wabula abantu basinziriraawo obubbi buno obunyaguludde eggwanga ne buviirako amalwaliro obutabira na ddagala ne buviirako enguudo okoleza ezitatuukanye na mutindo olwanda luwangala emyaka 4 luwangala emyaka 10 ne lufa obuvuddeko abantu abadde bafuna emisaala gyabwe mu budde ne giriibwa oba ne gibbibwa olw'okubanga wabaawo abasalawo bifo ebyenjawulo naye nga beeyambisa ogamba mbu bakenuzi naye nga babbi kakati nyegaku ekyokulabirako ebigenda maaso mu ggwanga mubiraba naye nga tunatunuliraawo gw'okime ddala bulungi nnyo nti bano abatugamba obuli bw'enguzi bagezako tukendeeza bwongu tulowooze nti boogera buli bwanguzi nti kakati bakutte mutabani we bamusanze atambula nga bakutte idol n'enkwata emitwalo ebirungi wa poliisi nti obwe bubbi nti kakati omuntu yabadde agenda mu ddwaliro n'asanga omusawo n'amugamba asooka omupeeyo ku ssente walyoka enkwate ku mulwaddewo nti obwe bubbi munnange bannayuganda si basiru si babumbatuutu si bagwagwa wabula bannayuganda batunula ekifaananyi ekigazi ekya biliyoni na biliyoni z'essente ezibbibwa nga kifunzibwa mu kantu akatono nti nno buli bwanguzi omukulembeze bwe yali ayogera ennaku ezo ye yakirambika nnyo ng'alaga nti n'akoona ku paalamenti katutunulire essiga eryo kyokka katunulayitunulira nno zempagi oba byebitongole byonza okulaba nti ebiweba ensimbi z'omuwa omusolo okulwanyisa obubbi buno nze bwempita obubbi mwe be basiriwaza bwe bayita obuli bw'enguzi tulina ekitongole ekya poliisi kino kikwata ne kiggalira omuntu paka lwagenda mu kooti ng'aliko ensonga ezivunaanyizibwako ne ziba si za buli bwanguzi naye wabula bwe kiba mu kkoweeri okuteebeza okuba obuli bw'enguzi oba obubbi nekikuvunaana n'ekitongole kiramba ekya saidi nekikola okunoonyereza kino kibeerawo nti poliisi naye department ekitongole kiramba ekitunulira obuli bw'enguzi oba ekisobola okulwanyisa obubbi bwekitula bwekito tuba ne office eya IGG oba kaliisoliiso eyo nayo neebeeraawo nga kwe kutunulira enkwata y'ebyobugagga by'eggwanga n'abakulembezi nga gye balinamu obugagga bwabwe gye babufunamu ekibeeraawo ne tuba ne anti-corruption court yo neebeerawo nga yo yateekebwawo anti-corruption court yateekewo papasi kulwanyisa kuwozesa babbi ab'ekikulu ekyo zibempita ababbi nze omuntu wabyo wenjagala okubuusiza bano tebabe si buno beera bubbi robbale theft bunyazi ekyo nekibeeraawo n'ebitongole ebirala waliwo n'ebitongole bye bannakyewa anti-corruption unity waliwo NGOs forum nga zonna zigaza okusenseza ennyindo mu ngeri ki ensimbi z'omusolo gye zeeyambisibwamu ate neziwunzika nga zibbiddwa bubbibwa kako ekyokulabirako omukulembeze w'eggwanga yayogera bw'aba ayogera ennaku zino ku kyobubbi yali asentalinga nnyo ku paalamenti ng'agamba nti eno ababbi ye bayita abakenuzi beepita ababbi nti obubbi bubukadde nnyo busimbye amakanda
naye twagala twebuuze tewali ngeri ki oyinza kutunuliramu kiri kino nga because olwali ojja kubatunulira nti be bali b'enguzi ne mmwe nga kabineeti bwe mba mubakozesa bala ababaka ba paalamenti okubayisiza okukukusa ensimbi ne mutuuka n'okubasaba nga zi-supplementary budget ezitamanyiddwako n'amayitire gaazo naye nga budget eba yakolebwa naye ne musaba supplementary kugamba zino ze supplementary zebaba babongedde ne mutazinnyonnyolera na kutuwa accountability ne ziwunzika nga nazo zigudde mu mikono gy'ababbi ezo ne zigendera awo ate nazo zibeera mu trillions and trillions of money kati obwo muli muyita obukenuzi oba obubbi ne mukinafuya mu ngeri eyo fe tugamba nti buno obubbi bwennyini obuzza okusaanyaawo ensi namujinga yennyini kaasa eyeetaaga okulwanyisibwa kyo nga kiwedde abaka ba paalamenti bwe mubeeyambisa nga kabinet wa gavumenti ekiwayo ekikulembera eggwanga kuba tulina legislature tulina judiciary tulina n'ebitongole nga kooti tulina so three arms of the government kati kitegeeza nti bano mubeeyambisa mmwe ne babayisiza ensimbi nga zimu n'ez'ennyongereza ezitamanyiddwa kunyo bizinnyonnyola kati awo ne tulabawo ensimbi zo nti rackets ez'ababbi ne bakwata omuliri gw'ensimbi ne baguteeka mu byabwe oba ne bazezanga abantu kino kino kibeera awo kati bw'omaliriza ne tuwulira amawulire batufuna amawulire nti ababaka ba paalamenti beene babadde baweddemu bavuwadde nti ate batandise kugenda mu state house nti ate bavunnama eryo appointing authority nti babayambe ku mabanja gabatta kati baba basasulira ku mabanja eri kati kitegeeza nti tojja kulwanyisa kino kyogamba kukolera kuba olwedde waba corruptinga dda tosobola kubeera independent ku sense za nnyindo mu ngeri y'abitongole bwe bikola kuba gwe kini wabeeyambisa dda kuba nti bayisizaamu ebyammwe kati kibwe kibeeraawo ne tuwulira nti babadde miliyoni 4 ti miliyoni simi za nadisi simi za covid mwabiwulira bino ebyaliwo naye byagenda okuwunzika nga bantu babuuza zaaki ng'olwaliwo ate kyemwagala babayisizzeewo nga kabineeti kiyitewo oluusi nga kiti obuleddembe ly'obuntu kujja kuma ku bisanja kujja kuma ku myaka kukuyisa sente za supplementary naye nga mu byonna kati ogenda kulwanyisa ki ekirala n'abapaalamenti bennyini ng'ababaka okuba nti bakkirizibwa okukozesebwa ne babanga omwana w'omu bayibuli bwe yali Sawulo eyatunda omugoyo eyatunda obukulu bwe eyatunda obusika bwe obw'omugoyo obusika bwe n'abuwaayo n'agamba kama mbaya temumbuulira nekiwunzika ng'obukulu abwadde eri muto Yakobo kati okutusanga bategedde nti b'amaanyi bategedde nti kyekikono ekisalirawo mu kuteekateeka bajeti n'okusalawo amateeka agafuga ensi n'eggwanga lino ne bekkiririzaamu naye tebera bakugula buguzi nga bunyeebwa kati olwaleero bwe ŋŋamba nti omukulu abeefuulidde temunnenya kuba mumennyini kubanga nedda bintu byafulumira naye ate abitegedde kati obawe waliwo agafuluma nti abaka paalamenti 3 simanyi Yusufu Mutembole simanyi Sise Namuju simanyi ne Kamba nti abaka paalamenti 3 bwetugera ti bali ku meere ekitalya lwaki nti bakozesa ebifo byabwe bino ebyokwera abaka paalamenti ne bagenda bakwatagana n'akakiiko eddembe ly'obuntu ne ssentebe waako Mariam Wangadya ne bamusaba nti ekyojja mu miro esente zibagenda okwongereza muzinayisa mu budget zibeere ziduumuzibwe bo balyeko enjawulo kati njagala kubuuza ggwe nnyabo atalina omutwe nga gukola bulungi nga mama oyo yakuyonsa n'akuyonsa bulungi nnyo kumala emyaka gye 2 n'oyonka bulungi ebbeeyi n'ofuna amata ago nekakuzimba obwongo ng'olowooza bulungi ekyo bakiyita bubbi oba buli bwanguzi kati nze njagala obwongo busanguke
tulwanyise ekintu kye tutegeera tuleke kusiribwazibwa mbu buno buli bwanguzi buno bubbi kyekijja tuyamba okwekolamu omulimu nga tutegedde naye okusiiga akazigo kati kanko ekikulabirako wano sirimu nga yakajja mu myaka gy'ekina nga ayongedde okutinta bakadde baffe baava mu kwerogoza n'okweyogeza ebirala omwana ayita mukama ki ne batandika okugera ebintu busimba piida era ne mu masomero gye twasomeranga nga bajja ne basomesa nti bw'okola bwoti ne bwoti ne bwoti ne bakyogera kati sirimu abantu bali bafunira ku leeti yaabwe gunagenda gakka kubanga obubaka obwafulumizibwanga abantu baabumanyanga mangu nga tebawumbyewumbye buwumbiwumbi bintu bino kwagala kusiriwaza kubagamba wakakati kino kiriwo eki kubanga nibito bijja mu ngero so kati omulamu omukulu bwe tuba tunayongera okulwanyisa obubuzi bw'empita obubbi mu buyita obuli bw'enguzi tulina kituma bubbi thagale bunyazi bukaba obolekedde okuba nti eggwanga ligwa mu katyabaga nakwo kikulabirako ennaku ezo IGG kaliisoliiso mukadde waffe Bet Olive Namusankame ye nze neewo bali bagundi bano abazungu nti bagamba nti the end justifies the means nti enkomero y'ekintu yetegeera amakulu gaakyo ye yali alina ekibiina ky'ebyofiisi yali akulembera bakitanga Uganda Free Alliance nga kifrontinga ensonga ezirumira omuntu wa bulijjo kati mu kukuwa omulimo naawe bamala kutuuza mu ddagala ne bacorruptinga obwongo n'obakukyusa minds n'ofuna guli omulimo guliko n'obugombe n'emisaala emisafa n'ebirala kati gwe nawe mu kujja mu kifo kyo you were corrupted politically kati olwedde kati gwe naawe toyina moral authority kyovula nti omukulu bw'oyagala okuyimirira otunula kibayita life style audit otunulira engeri abakulembeze abamu gye balinamu ebyobugagga ebitakwagana misaala gyabwe n'afuna yaabwe appointing authority yakugamba nti abo bakwate bagende empola bagende empola kubanga abamu bajja kujja ssente bazitwale bweri w'eggwanga nga banyiize nnyo ababbi bano kati tubakwatako baleke kati gwe wali osuubira tukolera ki nga naye okufuna ekifo ekyo we are corrupted okuva ku ndowooza ze wali olina kitegeeza nti kati moral authority y'abakulembeze okwogera ku bukenuzi eteekeddwa okuba nga erina questions esigala eri mu balance wabula tulina kunoonya amagezi malala kugamba ye tugenda kuwona tutya kino ekizibu ekiriwo ekyobubbi bw'ensimbi z'omuomusolo ezinyagibwa emisana ttuku nga abakulembeze bwe bajja okwogera basiimikiza embu no corruption mutugambe buno bubbi obulabika nti butufukidde ekizibu tujja okufuna amagezi agongera okukirwanyisa nga tutegedde ekizibu kyetulwanyisa fo kyo tuteekako sigwa kootingi ekiyinza okuleeta obuzibu mu kubanga ensonga tekola ki tevaayo bulungi kakati waliwo omukyala yali gundi yali IGG mukadde waffe ali mu lyagonja bwe yakola statement nga agamba omukulu w'eggwanga nti munaye mukama wange abantu ababba ensimbi ababbi bonna abanyazi bunaye bali mu state house mukadde waffe omukyalo oyo tebazza kujja na contract ye kubanga ayogedde ku kitoogerwako era ayogedde nnyo ekyo ekiva ennyo kati abantu abatuufu bavalina okwogera obulambo okuva ensonga bakola ki bakuba ku nsobotu kati Betty Kamya yali avuddeyo okukyogerako ng'alaba ensonga gyayogerako nga ntuufu naye ekizibu osanga yandikoze obutuufu bwayo nga kaliisoliisi olw'okuba kyewayingiramu wakimanya totukaabirira tugamba nti bano ate bantu ebyomala budde ate ekirala ojja kusigala ng'okwata buyamba kuba eriyo abali untouchables abaleka nti bannantagambwako kati nga banene nnyo nga munnange olina okugenda empola ate omulimu ogwagala okutuusa nga weesadda sinoga nti bino ebyomulimu gwammwe sika busente bammwe sika musaala gwammwe nze siri mwavu nnyo famire gye navaamu teyali abanaku nnyo nze ŋŋenze sijja kukwira mu bino naye bw'osigala nga okyasaavinga omulimu ogwo oba omala budde okutugamba nti onaalwanyisa obukenuzi kubanga awo abazungu bagamba nti asasirire omulere yagwa n'oluyimba oluvuga oba oluyimbibwa ekyo kimazi kati ekirala self-regulated bodies obanga ebitongole nga parliament
toyinza kutugamba nti ojja kulwanyisa obukenuzi n'obubbi bwemuyitamu obukenuzi bwebita obubbi nga palamenti y'eggwanga erina n'akakiiko kalamba eyegerekera omusaala wali okirabyewa simanyidde ddala abakola semateeka wa 95 baluubirirwa kuki okulaga palamenti okuba nga yeesettingira omusaala kyovula nti olwaleero wadde omukulu w'eggwanga yavudde n'akyoga n'agamba naye bimusobedde naye nedda tebinnamusobera eyo palamenti asobokera enkya kubanga nga balina majority mu palamenti agamateeka gakibuka oba naye ayogerako byogere kutusiimiikiriza kuba asobola okikola nokera enkya noyisaga nokyusa rules of parliament nokyusa entambuza y'emirimu kubanga olina majority mu palamenti munagifuna nga mufunye kujja kuma ku bisanja bayisaawo byammwe lwaki temukozesa majority ya palamenti okukyusa ebirabika nti biraga obutali bwerufu kati nga epalamenti namba okuba nga yeesasula omusaala neyegereka nebeyongeza zino nebeyongeza zino simi ba ipad bwebito byakusiriwaza bantu naye okuba nga naawe akimanyi atudde mu siiti mugundi mu mutebe eri ennene waggulu nti bakuyisise nti enebanga ngeri yakuba bribinga ntya kakati gwe sooka gwe weegabire tegeeza ombaka palimu aba asobola okwegabira omusaala n'agwegabira gwayagala kati ombaka palamenti oyo bwaba gwayagala kuwa supplementary ayinza okuyimiriramu kubanga bonna muba mukuseba luvu okutuusa nga ekyo kisaliddwa amagezi otherwise ababaka ba palamenti kizibu kyamaanyi nnyo mu ggwanga wano era omugenzi Katulubama yagamba yali ayogera siiti n'agamba bambi mukama musasire yagamba nti bannange nejjusa okubeera mu palamenti ya Uganda nejjusa kubanga bobeera mu palamenti ya Uganda mulya ssente nemuzirya naye nga olya maziga g'abanaku n'olwoka ofuna ebikolo byotabalina kumanya ebikoli mu ne biryoka bijjula abakulembeze ne bamuzika nga bavudde mu palamenti naye nga banaku bazibu naye nga babadde bali ensimbi z'omusolo on the expense on the Ugandans who are in abali mu bwavu obuwunya n'okuwunya kubanga mumwegabira emisaala ne mugiduumula mumuyita mu mateeka imagine muyita mu mateeka kati tunule ekyabaddewo abasajja abakulu n'abakazi abakulu abalina bannyabo ababayonsa abalina famine ze bava abalina amadini ge basoma ne batuula ne beegabanya ssente 1.7 billion ne bazeegabanya mu kasiimo service award nga tebalowoozezza ku bannayuganda ababonaabona nga bagamba mu mateeka kabula nga n'amateeka bwanti baayisa mateeka kati sewu n'ababbi basobola okweyisa amateeka agaba protecting okunyaga ekitundu obakukwata abakazi abakwata abakazi baba batudde gye batudde balina obusobozi basobola okuyisa etteeka nga liba protectinga okulepinga obwana obuto n'abakazi bwe kiba nga issu y'amateeka yenkulu nti tukubere kubanga wakati kankuwa ekyokulabirako olwaba otunulira service award ne gye yajjamu mpuuga ne banne n'abalya ssente ezo nga bwe baazirya nga buli mubaka ayogera byantanatana ono omubaka akugamba bakiyisa sente zayita mu budgeti tuli awo ng'omubaka omulala agamba teziyitanga bwe bagamba teziyitanga kati ani asiriwazaani kyekibuuzo ani asiriwazaani ndowooza simanyi kusinziira ku edita bwanakola ebintu bye naye oba bwatunira ensonga eno ani asiriwazaani otugamba nti essente ze mwagabana 1.7 billion ze mwagabana ezo bita service award tizayita mu mateeka ani asiriwazaani naye byonna kiwunzika nti mwatunyaga ebyo ebikolo mwe bannayuganda bye bakaabirira muluka n'okuba nti olwaleero mujja kutuusa nga tusobola na kugyayo emitwe gyammwe nga muyita mu bibuga gye muwanga kakabeera akabuga akatono ennyo gye muyite mu kyalo nga tusobola kugyayo omutwe n'ogamba ndi mbaka palamenti nga batubamanyi nti n'oli mubbi kati ebyo bye mwekuusa mbu mateeka butwazisente mu mateeka mwazisente mu mateeka kiki butegeeza mwazisente mu mateeka mesente zayita mu mateeka munnange zayita mu mateeka ziti omanyi n'abakuba obutayimbwa balina amateeka agabafuga ne bagamba tutalika saawa ezi kyokkola omulimu gw'obubbi nago mateeka
kati bwe mutugamba amateeka bugega bakiriza omanyi abaka palamenti omanyi etteeka libakkiriza lwaki amateeka tegatunulira bulambuku bwa nsonga n'okuyiba kye bayita moral authority amateeka gatunulire kye bayita moral authority zisa amateeka naye kyabuntu akati golooza lwaki bwemubeera muko nga mugugula n'omulamuzi agamba wakiri mugende muteese ng'amaze okulaba era obuntu bwetaagisa naye abasajja abakulu nemufuuka ababbi nemukwasiriza eggwanga ne muziwawanya mwekka ng'abantu ne muzirya ne mubanga ebisokomi kwegamba nga buli kijja muvaabira buvaavizi azifu nti bannayuganda bonna Uganda yammwe naye basajja mutubbye nnyo mulekere okubba eggwanga lino mugenda kufuna ebikole mubitambule mubaa n'abazzukulu mugenda kukola ligasi ki nga bwe tulya nti bamuteesa baaliwo wano ne bakola ebyafaayo ebirambikiddwa ne bagamba nti omusajja muteesa abasajja baali baagala okutwala ensi ye n'abagamba nze nina olukiiko bino bimwogera byonna nina olukiiko mala kwebuuza ku lukiiko abazungu baali bagala kutwala ebizinga by'essese kati muteesa n'abagamba nze byonna muteesa nze nina olukiiko bamugamba twaga Buganda efederating egenda mu East African Federation n'abagamba byemugamba byonna ebyokwegatta mu East African Federation olukiiko weeruli nze lwe lunuŋŋamya kati bamugamba kale oba oganye tugenda kuwawangusa agamba kale muluddewo ne bawangusa mu Steesa bamutwala e Bungereza kiseera kyatuuka ne bamukomyawo wano so bwe tuba tunaateeza eno ensonga tuteekeddwa okukijja ku kiri ekyawaggulu ffe kye tutunuuliza nga tugamba nti bano balabika kiboogerako bagezaako kusuga kootinga na kulwanyisa bw'osuga kootinga tojja kulwanyisa kintu kino twongere okukyogerako bulambufu wano wengeri ate ebitongole ebirala nga churches ebitongole byenzikiriza bannaddiini ba Uganda namwe musaze eggwanga lino temukyalina moral authority yogera ku bubbi nga bano abasajja ababbye eggwanga abaka palamenti muba front desks babeera mu mizikiti ne mbatuuza ku misaalo egisookerwako awo mu maaso ga imaamu ne bakwata ensimbi zaffe ze babbye bwe bagula amadinisa g'emizikiti ebyo si bikolimo lwaki mubakubira engalo lwaki temubaboola